kati jo nagenze kukote kitende ne sanga yaka kawala kibaita na mukasa ina bade confused ngasimanya bako enalabye yenna mukasa oba muganda wana mukasa teka na mukasa ankubira nkakase nti yenzo na ali kusimu nzilemo mu meeting akakasoba gwe nalabye kwana tusende gwe nalabye ne mugamba I have 8 children ngachentegeza nganjagala mutegeza nti nze gola babwano nina abana munana naye olaye wempanana kati naka mukasa gwe nalabye ngasimanya baya zalako obaye mukadde we kijja ne mukasa gwe nalabye yanko confusing mukasa yatukubira mu Indonesia wadde akalo gulewo lutalo kati injagala na mukasa ankubire simu nalo ankakasoba yenna mukasa kubanjagala kuyola na mukasa ekigo kati ngantegedde gwe nkikola ki kati we mulaba bya kigo gwe nkiyola uyinzo okweyola naye binaba bya ku microphone kuno na mukasa yakuba mu Indonesia kiwasa okukola ko kwekebera omuntu obwongo bwe okukakasa nti mulamu bulungi singa ekimwogerwako ekyo kiba kituufu gyali gyakikola ategeera buki kanyamba abatakitegeera mu kitegeere so tebakebedde enjaga baba tebakebedde wala gigoonywa baba tebakebedde mayirungi gw'olya kyo kyakebeddwa oba ontegedde bulungi wabula mu procedures z'omusango bwe gutyo n'ogugwefaananyiriza babeera bakola mateeka ga poliisi nga bwe balina okutambuza fayiro ezo tebasobola kuyimiriza mulalu mu kooti you get my point nti balina okukakasa nti zanero ono bulwadde ki obumutawaanya alina buzibu ki alina buzibu ki nti okukebera ne kulaga nti talina yadde obuzibu ekitegeeza buli kimwogerwako waaba yakikola bw'aba yakikola yakikola mulamu bulungi ewatali yadde akalwadde konna kaakola ki akamutawaanya ekyo njagadde ate akitegedde okitegeere omanyi mu musango no tulinamu obuzibu tulinamu abantu nga baanyiigira abakyala bye baabakola ne baagala obulumi bwabwe babupuluvingire mu kintu ekirimu omwana omuto innocent atalina kyakola ki kuba kati nyina y'abaami bemmanyi waliwo omwami mwali mu musango guno gwe sigenda kwogera mannya yawasa abooluganda babiri yasooka n'awasa omukulu n'agenda omuto bwe yajja okukyalira mukulu we naye n'amuganza ekitegeezo oyo alina ensonga lwaki alimu guno omuki omusango kyetaagisa ki kuba waliwo amawulire ono gaabaddambuuza bagamba mbu omuwala yafiira Zanzibar n'afanga leero ne bamuleeta enkya si kyogambye kati wamma bwekityo bwe kiba ekyokufa leero ne bamuleeta enkya kiyinza obutasoboka naye mu africa nga bwe tujjudde enguzi waliwo protocol eyitibwamu ng'omuntu afiiridde mu nsi yo mu nsi etali ye kati bwetunulya Zanzibar Dar es Salaam kwomukomufa asobola okuva ovya Zanzibar paka Ntebe edakiika ziba ntini naye si bwe kirina okuba waliwo protocols eziyitibwamu wabula kisinziira omuntu oyo aliyo atya mu nsi eyo otyo ekyo nakyo kikulu nnyo mukazi yali akolayo yali agenze kulambula mbu yali agenze kulambula kati waba mulambuzi ku migration ye Tanzania oba osobola oyita e Masaka oba noyita e Nairobi wonna wonna waliwo migrations ewakubuuza kiki ogenda okukola nanaku mekazi ogenda omumalayo wadde ngaeri visa free to Uganda East African Community bakubuuza ebibuuzo ogenda wanti ngenda Zanzibar for how many days for 10 days no from 5 days ningo badde mulambuzi waliwo protocol eyitibwamu ngaeri omulambuzi kyokola nti bw'oba weetutte kyangu bw'oba ogenze ne tours and travel baateekawo n'ebitongole ebiddukanya tours and travel ezo nti tugeze ngenda geza nti skyping zikututte Zanzibar nina okuwandiikira gavumenti ya Tanzania nti omuntu gwalutaafudde yes ngampita mu mateeka ga Uganda wabula olwokuba nti Africa yonna yadobonkana asobola okufa leero era n'atuuka leero asobola okufa enkya n'atuuka okwosa enkya byonna byonna bisoboka olwaleero kati bw'aba atuuse nga tebagoberedde mitendera kati tugende empola bw'aba atuuse ddooni talina kujjirako kantu konna kalaga nti yafiiridde Zanzibar of course omuntu bw'afa bamutwala mu ddwaliro ne bamukolako kye tuyita postmortem ezo n'ebbaluwa zirina okubeerawo omuntu ono yafudde yabadde muna Uganda yafudde ki
basse mutte, abadde n'obula de bumusumbuwa, yafudde chikutuko, byonna byonna biyita mu investigations, kyevala gambye tekitebwa kubanga yafudde leero ne bamuleeta enkya. Kati gwe wamwe ebyo byajjirako. Ne postpone bwe tebyajjirako, oyimbu yabagamba, tetugireeteddeeko kubanga ensi yonna yalabye nti yafudde kabenje. Nneewuunya wano abantu bwe bafa akabenje. Omulambo ne poliisi ejja n'egulwanira wadde omuntu afiiridde ku kkubo lyeyo ne balina okukola report. Mwene nfa, ono report teriiwo. Naye mbu yafa kabenje. Naye mbu postmortem temugisaba kuba bali bakakasa kabenje, mwe abagisabye mwe mwagadde okukakasa. Bo bali bakiraba nti kabenje. Kati mukama wange ne bwe kaba kabenje kubanga nze ntambudde mu nsi 16 nga neza Africa mweziri nti ne bwe kaba kabenje ng'ofudde kabenje mu nsi eyo etali nsi yo ey'ensi eyina okonfaminga ensi yo nti akabenje kanzise. Yes, nsobola okufojinga akabenje nalongo nga nkusse busi nsobola okuttira mu nnyumba ne nkussa mu mmotoka ne mane njitomeza nga ngufudde kabenje kyekikozesa postmortem. Nsobola okukutomerera mu mmotoka yo yennyini nga ngenderedde ne nga zejagadde ofe kyekikozesa postmortem. Ebisinga obungi byakwerinda naye mufi yenna ng'afiiridde mu nsi etali yiye balina okukola postmortem ne bakakasa ensi yo nti nalongo kitone yafiiridde mu nsi bweti naye tukakasizza nti yafudde kabenje era ne bakwata empapula zigirawo ku mulambo gwo omulambo balina gukwasa gavumenti ya wano batabakwasa na gavumenti bakwasa airport neekwasa omulambo bannyini mufu. Nana Hub Mouthwash liddagala ettuufu yenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كيزا أمسوني الدواء مكولا كميسانغو بلاليا بانا قوايا لمو كزارة أبنا أبنا أنوني زوبو فومونو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبواف أتاينا مريمو إبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يجين دي بلاليا كولا توينا مريمبي توينا مريمو نسانغي بوارو غالامبو كبير جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو أليه والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Enteketeko burunji. Atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-9-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 Focus 360 The Final Channel Kuori Gabuli Jo Na longo chitone nampi Jalavaz Republic Kastomulaba Ewe Gusi Yangamba Natunda Show So buli wiki ngenda kuba mubawa Tetyaliyo kuddamu kutunda show ejja kubeera nga ddala mbutuufu ebeerawo. Nalongo sooka obuze kuba kulaba ku The Final Channel. Ombuulire oli otya kuba badde mweraliikirivu oluvannyuma lw'okukulaba nga kati ku musango mugendayo na patrol katusuubire omulundi oguddako temugenda genda na kimotoka ky'amagye oba tingatinga. Sooka obuze kuba kulaba ku The Final Channel. Mbalamusizzaako mwena batulaba nze Nalongo Kitone nampijja Mukomusajja International. Mukomusajja Atatya Danger. Atatya Danger. Gwe nankubirako oyogera ebigambo ebigguka n'ebitagguka. Twala omukisa okutegeeza nti maama wange taata tebaalinyako Kampala. Tebaalaba ku smartphone. Tebaaliko baserebu ku TikTok yadde ku YouTube. Naye baafa. Kitegeeza buli muntu ayina enfa ye kalonda gye yamukola ki? Gye yamutegekera tegekera. Kati nyina gwe nalabye bambi musajja munene nnyo nga antuuse mu kiwato n'endowoozo bangere gyali mungi ayina amasavu ku bwongo. Ninjira nga musonyiye olw'ekyo ng'akunoonyeza kange bwe kulaba oba mulamu oba mulwadde ndabe oba mwanukula tugende maaso. Ng'akutuuse mu kiwato. Agezezaako nkunkunukkiriza antuuse mu kiwato. Okuvaawa. Okuvaawa gwansi eno. Kati ali mu kiwato.
Ani ya imbambu. Ejitunu chawa soko ndamuchi watu. Abudumulasi. Abudumulasi. Kia mateka za kukulo uza karinga wa. Tu wakutukila muchi watu na wako tu usi. Hey, andi muchi watu ataya ya na ye mujukiza. Ndi muchi watu shina na nyini cho. Ndi olimuko musaja international. Hey, atenze omuntu chano nyamu chemua. Just nyilabe sida mbu wengira agira nyanenda banga. Kecho nchileke. Le nyilabe sikolache. Bota da. Katibaiza we nyine kintu chene chenja galu okwewonya. Waliwo mwana bujoge mpuye bamitana mukasa. Kaso kane kampisa amawe gali. Kati jo nagenze kukote ekitende. Nisanga yaka akawola kibaitana mukasa. Ina bade confused ngasimanyi bagwe nalabye yenna mukasa. Oba muganda wa na mukasa. Teka na mukasa nkubira nkakase nti yenzo na ali kusimu. Nzilemo mu meeting akakasoba gwe nalabye kwana tusende gwe nalabye ne mugamba I have 8 children. Nga kyentegeeza nga njagala mutegeeza nti nze gola ba wano. Nina abana munana naye olaye wempanana. Kati naka mukasa gwe nalabye ngasimanyo baya zaalako. Oba ye mukadde we kijja. Ne mukasa gwe nalabye yanko confusing. Aho kasa. Yatukubira mu Indonesia wadi. Sakalo gulewo lutalo. Kati injagala na mukasa ankubire simu. Nalo. Ankakasoba yenda mukasa kubanjagala kuyola na mukasa ekigo. Kati. Ngantegedde gwenchikola chi. Kati we mulaba byakigo. Gwenchiyola. Uyinzo okweyola. Naye binawe ja ku microphone kuno. Na mukasa yakuba mu Indonesia. Kati ngeri gwe joli owange. Anti nze. Sakalo gende mu lutalo ne super power. Na mukasa manye gali ze yakampisa. Akuyisam. Na mukasa yakampisa ke gali. Ngazikira bwezi yambuka. Kati byo semumanyi. Kanada njagala muyole ekigo. Nagenze okulaba nga namukasa nga ngasika kasanga yeye. Manyi kagamba mbunze nyinabone eno. Kati nagenze tula ku namukasa. Nga te yayi nakedi yawe. Nengamba nedda. Namukasa tayinza kunvuma kintu kyansinga. Neta gukakasa oba namukasa gwenalabye jjo kukoti. Owe bayita mwero kamu. Oba yeye. Mbutufu namukasa nkubirako. Naye. Njaga atulu nkuyole ekigo. Nga tegedde gwenchikoze eti. Nze rono ngenda kubera wano ndulabira mu pavilion. Mbutufu namukasa njagala kumanya oba oli mukazi oba oli muwala. Njagala kukitegeera nga gwoki ngamba. Ngenda kubera mu pavilion. Ekikonde kyendeta kya mukulu munnange. Kya muwala muto. Ndi confused about namukasa. Ya kasuku ndetera namukasa tulabe obaye yoyo. Ha, ekirunyine kasuku mukwano gwo. Tugende mma. Ni namukasa mukwano gwa kasuku. Nze ndi mukwano gwo. Naye je manyi kuna mukasa. Ya ida record yakuba mu Indonesia namukakanya. Kati nani badde sagala. Ogende mu lutalo nga tonda bakufuna bulungi. Nze sele mu lutalo. Oli muki? Just nze njagala kutegeera. Nabazi publicika. Kasantizanero yegwe. Nabadde kugambye buza ku bantu sikuyisa awo bibyo. Banaye. Omaze okubuza. Sobola kuwewera nga sireye kuna mukasa mtu. Nakagambye namukasa wangu. Yenda kutwala mu koti. Ndekaga nze sina kuvumako. Neneso ni wana mukasa. Sina tanna kuvumako. Sina bidaba. Singa abadde yakuvuma nandi badde nabiraba. Naye tanna kuvumako. Nga namukasa. Kati Nabazi public mwetuli. Almontawa Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate bakolagana mu byattaka nana habo mouthwash basawo bakamwa tuni munaku nkulu gwayagala okulya enkoko ekuke osikambula omunyama gukuke oyogere n'abantu nga tebabise ku nyindo kozesa nana ajja kuba asobola okuyamba ate naawe ali ebweru oba naawe ava ebweru ngoze wano osobola okukola bizinensi ya nana kubakirizibwa ku nyonyi n'oluvaano ne katonizo nga kinaana. Mukilo ze baba wa mwabali nyenyo no daye rino taniko kutunda nana aji asini kiza musomi wa dua gwayegezeza ako buli wa munga biganye geza ako aji asini kiza ajja kuba kuyamba ono namu wa do kulanga yasazewo kugula ntalo na ye gwayagala tight tight mu season yeno yeta disibwa dala ayagala tight na ngenda kutwaira yo namukasa kasupa tight kula kojja teka kamera munalo ngalange tight. Namukasa ngenda soka mufineyo kasipata iti omwana oyo. Muwene kuchogera na abeko. Ngenda kakasanga namukasa ono tufafagana mu bulonji. Bambi lekera okumvu mama muzendi muntu mukulu namukasa. Mwana gulu achomvuma.
Mwana gwe. Bado nkuwade kulanga super tight. Okay, abari disolution iba kutegeza. Kwanze chisoka nifani wana mukasa. Katatena hawe nifani uo. Katisimanyi. Simanyi wana mukasa ntuge mtuge. Kakati. Kastamu asisinka. Mudeyo mjia kundamumu asisinka. Nina ya kuchazene kushoyo kumegatron. Njia kutuga na mukasa. Mwuchwa wamanye chikote mgeno kudamukula mchuga Kampala. Kukoti. Chigena kubacha nalongo. Nandamukasa. Onewa tuneyo lida. Batu gamba kastola bange bintu byo kuogera. Biwe deo kati vya chikonde vya zake. Omanyo kuogera kuganye. Katisoko lange super tight. Awale disolution iba kutegeza. Nti omuchala nga wazala ko. Waita mwempeo. Ensujie kutagulu kuseko. Baina kasupatite akakuyambako okuunya obulungi wanseyo akakuyambako kuona infection mu buchala nikakudizaako ensujju mu position yayo ng'omuwala omuto bwalina okukola ki bwalina okubeera buli muchala okeetaaga wonna w'oli ajja kutuukako bakubire tukubireko ku 0753536334 namu abachala basiweebwa nsinyomebwa biki byonna nga bizibu olaba teweyagala nga mwana muwala jangu tukwe kukyogera bakiyita mikisesa ngwa onaabeko kiri affordable kitambulira buli wamu ate buli olutabula okukola ki okutuukako okay nali kunoonya olunaku luli ku kkooti naye obadde ennaku zinodduka nnyo mu kyalo oba olima mwanyi mbeera ŋŋenda kukumira biteeka byange muliro waliwo ensonga ezimuga weetaaga okuabaana bawandiika okkomende bagamba teri mulogo yeeranga teri alina biteega bikubira kalanga just okweranga kirala singa mbadde mbaga nti banaye mujje ndi musawo mujje mbawonye n'ebiteeka kirala naye nze mpromotinga kyendi amwepiwa mulundi umani n'abateega nobody say buli lunaku lwenfunyemu amaanyi akalombolombo ke waffe kukumira biteega muki muliro naawe atakimanyi kitegeere kuba ebiteega sigamba nti ngenda bajjanja abanedda kirungi tukolera wano akaddo konna kasaawe wenaalaba wano ekintu ekyeddusa naalongo kwata abe wamwe ebiteega biri kunze kennyini nze bbyo omusango mupolisi yavayo negamba haji taina adeka akozesa era ningamba omusango nno kati gutandise obatulamu lw'ensonga tulitwala aba gwe wadduse omukyala tugenda okulaba kati omukyala bamuleetera mu patrol kkooti y'abantu eringa ebataddeko akazito naye ate omusango twawedde nti bagusindise mu kkooti enkulu ki ekigenda mu maaso kati sigenda kwogerako ogwo musango ngenda kwogerako gugufaanana nabadde ng'entegeera tenamweyimirira bagusindise mu kkooti enkulu kwogwo ngenda kwogerako ekigambo kimu nti weguli watuffe gulina okukola ki okubeera awo we mulaba guli bwe watuffe gulina okukola ki okubeera bwe tugenda okulabira abalenzi ku basajja awo wekukola ki weguli wabula ngenda kwogera ku bintu ebyefaananyiza omusango ng'ogwo omusango gwa defilement ekkooti ento egutambuza wakati w'emyezi mukaaga n'okweyongerayo ng'ekyakuŋŋaanya bujulizi ne sometimes poliisi esobola okuba okwanguya negamba nti ffe okusinziira obujulizi bwe tunoonyereza bukoze ki buweddeyo naye egimu egibaamu ebintu ebitatambudde bulungi janguwa ne mu wiiki bbiri baba bamaze okunoonyereza kuba wabeerawo saponsa ayanguya gukole ki gutambule omusango gwa defilement gwonna oba ogw'okutta egyefaananyiza ku egyo eminene omuntu yenna gwe bakutta tekitegeeza nti nno gumusinga wabula yaaba yayogeddwa nti oyo semuju gwe basuubiriza kubanga eyayogedde gwe yakoze ki etteeka ligamba you are presumed to be innocent till proved guilty obeera tolina musango oba oteeberezebwa paka ng'omusango gukutuuse naye tekitegeeza nti bakwata nti waguzza olina okwebozaako kyebasooka okukolako kwekebera omuntu obwongo bwe okukakasa nti mulamu bulungi singa ekimwogerwako ekyo kiba kituufu gyali gyakikola ategeera buki kanyamba abatakitegeera mu kitegeere so tebakebedde enjaga baba tebakebedde wala gigoonywa baba tebakebedde mayirungi g'olya kyo kyakebeddwa oba ontegedde bulungi wabula mu procedures z'omusango bwe gutyo n'ogugwefaananyiriza babeera bakola mateeka ga poliisi nga bwe balina okutambuza fayiro ezo tebasobola kuyimiriza mulalu mu kkooti you get my point nti balina okukakasa nti zanero ono
bulwadde ki obumutawaanya. Alina buzibu ki? Alina buzibu ki? Njokebera ne kulaga nti talina yadde obuzibu. Ekitegeeza buli kimwogerwako waba yakikola. Waba yakikola. Yakikola mulamu bulungi. Ewatali yadde akalwadde konna kaakola ki? Akamutawaanya. Akamutawaanya. Ekyo njagadde ataakitegedde okitegeere. Omanyi mu musango guno tulinamu obuzibu. Tulinamu abantu nga baanyigira abakyala bye baabakola. Ne baagala obulumi bwabwe babupuluvingire mu kintu ekirimu omwana omuto innocent atalina kyakola ki? Kuba kati nyinayo abaami be mmanyi waliwo omwami mwali mu musango guno gwe sigenda kwogera mannya yawasa abooluganda babiri. Yasooka n'awasa omukulu n'agenda. Omuto bwe yajja okukyayira mukulu we naye n'amuganza. Ekitegeezo y'alina ensonga lwaki ali muguno omuki? Omusango. Ali awo omunene nnyo alinga akeedi. Waliwo omulala ali muguno omusango. Mukozi wa TV mulungi. Nga mukazi we yamulema ali bweru. Essaawa zino muwuulu. Addira obusungu yayitamu ne mukyala we ogenda ku kyeyo nga takyali muwuwe kati tude. Abuleeta mu musango gw'omwana omuki. Aha, bino si byakuyiiya. Omukazi yanoba n'agenda. Anti omanyi wetubeera mu bintu buli fenna naffe waliwo abatuwaako ebitukwatako. Okitegeera? Omusango guno kyensinza okugwagalako. Abawolereza n'abawoza. Buli omu alina ekikwata ku munne. Yes. Kati bwe natunuulidde oli nga batunyonyera nti yawasa baaluganda babiri omu yali mukulu ng'omala muto ensonga y'omaze ogikola ki? Ogitegeera. Bwe natunuulidde ono ng'omukyala yamulekawo. Ali awo omusajja wattu abonaabona. Nga naye ensonga yeekola ki? Yetegeereka. Abalala mu musango guno batunda masaati. Which is into your business ya muntu. Free haji. Mu musango guno waliwo ate yali mukwera muki? Business. Ti akubye t-shirt nga azitunda. Ya mitwalo emeka? Etaano. Waliwo abalala abakola nga waliwo omukyala yabasuubiza nti ngenda batwala ebweru. Kati ng'essaawa zino abantu abasinga tebakyali mu kukakasa haji bw'aba yawaayiriza lwaki omwana ne maama baalimba. Ng'ekyokunoonya amazima tebakyakiri kwabula nga baluubirira mukazi butafuna bwenkanya na mwana basobole okufuna bino ebirungi ebyabakoze ki? Ebyabasuubiziddwa. Neki kye ngamba abazadde abatulaba nti mu Uganda muno mwoli nange nga mwendi emize gy'okulepinga abaana buli kanaku gyeyongera. Ne lwaki gyeyongera? Lwakubeera nti abawaaba bananyini baana sometimes baba banaku nnyo nga tebasobola kuyimirizaawo mbeera zaggulirira wano nawali okulaba ng'omusango gwe tegukola ki? Tegufa. Naye omuzadde andaba bw'owuliranga nga bagambye nti omwana wa Nnaalongo yakutte omwana wa Kato. Nga lwonaba kujjayo maanyi kuwolereza mwana wo lwakuba gwe omuzaala. Omuzadde omulungi sooka otuule n'omwana wo okole okunoonyereza. Yali ayogeddeko ne muwala wa Kato. Waliwo yali abalabyeko babiri. Okitegeera? Nti so si kujjayo maanyi kubanga oyo mwana nze muzaala nnina okumuwaanirira. Nga kituufu omwana w'omusango ne waba yagukoze mukkirize nti omuntu yenna bw'ayingiramu omuzimu aba takyali mwana guba gufu aba alina omuzimu omubi ogumukola ki? Ogumutawaanya oguyinza n'okumukako okukwata baganda be. Okitegedde? Nti omuntu yenna bw'ava ku mulamwa gw'obadde omusuubira muntu oyo kojja wange n'akugamba nti twandyebase babiri aba takyali kojjaawo. Aba ayingiddwamu omuzimu. Aba ayinamu omuzimu nga mulina osiba ogwo omuzimu omubi guve mu kojja. Oba ontegedde kye ntegeeza. Naye abazadde mwenna mwenna olwaliro abasaakaanyiza mu kigambo rape nga kiri ku mwana w'omuntu omulala kikyasobola okukeera nga kiri mu nnyumba yo. Buli muzadde yenna mbadde musuubira kukakasa lwaleero nti ani yeebaka ku muki? Ku mwana. Si kupiininga haji, si kuvuma mukazi yawaaba, wabula kakasa ani yaleepinga omwana. Kubanga waliwo omwami munamulabye ng'agamba nti baagenda ku CGM eya, simanyi bweya. Naye abagamba nti omwana waliwo boyfriend gwe baali balowooza nti yamwebakako maama Nisha n'amuliyo obukadde ameka. Guno omusango gwe tulimu gwa bulamu bwa muntu yenna kuvundira mu kkomera bw'aba teyazza mu ki? Kwata famire eyo erina omwana oyo maama Nisha gye yajjako obukadde ameka ejje mu kkooti. Otegedde ba kyentegeeza? Ewa obujulizi. Tukooye nnyo ebigambo byambu. Okitegeera? Tukooye nnyo mbu. Mu kintu ekirimu okumalawo obulamu bw'omuntu omulala. Mu kintu ekirimu omukazi ng'alina abaana babiri mu musajja oyo. Nga waliwo n'omwana w'omuto naye yeebaka n'amugamba mami where is daddy? Ye bino bye mulimu byonna tabikola ki? Omwana waabwe omuto ayogera Luzungu. Kyeki? Okitegeera? So nti tuli mu bintu bya famire nga bo ssaawa bonna basobola okuddiŋŋana.
singa bazule kitufu naye abalala mutadde wentalo kodi ayitoli sweetheart ushitegera mutadde wentalo yenge no tuli kuyomba kufinda temulwana kuzula mazima ushitegera wabanga haji ya wairizibwa tetuina kuchizulanga tutisatisa muchala tuina kuchizulanga omwana police ekoze okunonyereza okumala nti omusajja tayina muchi Nije mukoma okuteeka wembeere jolonga abantu abatayogera bye mwagala. Muleta abantu abala doubt mu mutima nti lwaki mutaddewo ekyo. Muti sabali yabali oba bali genuine. Kagamba we nalo panange ngenda kuddamu ono kale mule wati. Ekyo kintu kye mukola te kya affecting musangwe tulimu. Kya affecting abazadde mu gwanga lyonna. Kizibikiddwa n'ejirye. Okitegeera songa olwale donze ntwalo okukowola abantu bonna abazadde mu mawanga agenjawulo. Timunneegatteko mukole ya awadi enene tujiwe mama Nisha. Ye proud mother of the yaguno mwaka kabate yawairiza na okusinzira ebintu ebitambula okitegeera wakati omuntu gwe bagamba mbunno police yakebedde nezula nga mulambulu lwaki nze muwawadde kitegeeza ebiragala lagala abatabikozesa zanero mtebakebedde ekyo tebakebedde biragala nnyonnyodde amateeka agayitibwamu mu musango ng'omuntu agenda mu ki mu kooti obudde bwekyo nawe bunaba butuuse nabo bujja kukola ki bujja kujja Pono baake bera kwa mwami gwenjagale nyo kyagulanye. Ngatanyo yango kunjaga. Kitegedde. Nti abantu babeerawo nga olunsi bitufu sibiki. Nga baba waayiriza. Sibitufu. Naye ebyo byonna bina ebisawa zino sibyo tuliko. Kubanga zanira nkubuuza wali oli muzadde. Singa omwana wa kugamba. Tisanze kojja nankuba oluyi. Osoka kulowooza ki? Sanze kojja nankuba oluyi. Kojja wenyini. Yenna gwayogedde. Nanti soka mubuuza okoze eki. Kye kikubiza oluyi. Kuba abantu gamba ffe twakuliranga kojja akuba oli ate n'oyogera eka ate bakwongera bwongezi. Andi kati emirembe gigenze zi. Naye kati soka nembuuza akubye oluyi. Kuba mba simusuubira kukuba luyi. Mba musuubira kuweroka minga. Soka kubuuza okoze eki. Kati wombulira ekyo ky'okoze. Kye kinsazaawo kike nyinza okugamba kojja ekiddako. Ye singa omwana wa gamba nti bankubye n'omusanga erinnyo livuddemu atirika musaayi. Kati ate nga nakojja yakubye. Oyina omutwala mu ddwaliro n'eddwaliro likakasa. Kyega ddala akubiddwa oluyi lw'amaanyi nnyo. Awo kojja aba takubye aba asogonyodde. Kati awo kuba tekukyali kugunjula ng'omusumba. Kati nga gwe omuzadde okola ki nga n'eddwaliro ligambye nti omwana akatuwanirira oluba luno yakubiddwa nnyo. Bw'obuuza omuzadde gw'otudde naye ayinza okuba yeetaaga okukeberako ku mutwe kuba ojja nga omwana wange omukubi oluyi luzza omusaayi. Omuzadde oli agamba ŋŋende ku bbaluwa ya poliisi naye nnyinza okulwawo okutuukayo ko nga nina osooka okumeekega shuwa nti naawe olinakoko ku musaayi. Njagala nzizooke nzije ndabe oyo omukubi w'oluyi oluleeta omusaayi oba iye naye alina ku musaayi kati awo poliisi we tusangira ne tusooka tukoze ebiddako. Muuza abazadde ffe n'abagala olaba pulogulaamu yange otuuse ewaka omwana wo bagambye nti abadde yeebaka ne gundi muganda wo kale omwana wo muyise kituufu ng'abadde yeebaka ne muganda wo. Odduse ku poliisi ng'omuzadde okakase obwabaana tebabanga bawaliza muganda wo. Tihakituufu omwana abadde yeebakibwako naye omuntu nga tamukwata bukwasi. Ntegedde. Abadde amwebakangako mu mirembe naye si mwana muto okusinga ku sayidi gy'abalabye waki. Oba ntegedde kyennyinnyonnyola. Gwe ng'omuzadde andaba olwaleero oyinza kukola ki ng'omwana wo omusanze mu mbeera bw'etyo. Kati ntegedde lwaki kuba ye decision ye eri makiwamu nnyo okugenda ku poliisi. Osanga omuzadde zanero nga tannatuuka ku poliisi ate naye atuukayo na misango nti akoze oba asawo nti oba biki. Okitegeera nti omuntu gwe twogerako nga twogera ku bbaawo ng'ogenda kufiirwa obufumbo omusajja omulinamu abaana babiri naye ate omwana baamwebakako poliisi ekakasizza nti waliwo abadde amukozesa tonnakakasa oba yeebalo naye kati oli awo wakati bikusobedde. Pazo nzibu nnyo okusolovinga. Otegeere kyengezaako otegeeza y'ensonga lwaki omukazi oyo asaana okubeera omuzira eri eggwanga lino nti yakoze ekintu nga nange sisobola kukikola ng'ate ndi mukazi mugumu nnyo. Nti ekintu kyayitamu kinene okusinga ffe kye tukola ki. Lwaki poliisi ate kati emuleetera mu patrulo. Lwaki ekikola nti waliwo abantu aboluba tuye be yannyumiza abagenda bamugoberera ku nasa bakuliyeetinga abantu ne babambaza engoye ezifaanagana mbuye bwe yaŋŋamba bagezeeko omukolako asayuti ku kkooti okulaga amawulire ago eri ew'omulamuzi mbw'olaba n'abantu tebamwagala naye ng'abantu abo mbu baleetebwa buleetebwa. Okitegedde mbu era ye alina ne babiri be yalamba gye bawaabira naye obudde bwabwe tebunnakola ki. Niyo manya nti omusango teguvunda. So ekyamutuukako ku nasa. Agamba waliwo abavubuka babiri bajja bamugoberera ku booda.
okuriating embeera mubaina okweyambisa obutambi obwo muguno omuki omusango omusango nti public emuganye kati bakikola intentionally ye bwagamba era yensonga lwaki polisi eyina okumukuuma kubanze luli mukumujjayo singa sali mugumunyo sandizewo mukyalo oyo wabuusa subaru kuolo nakakasa ati nalonga naye olwokuba ndi maama nalabanga omukyala anoonya obwenkanya bw'omwana we ate ateereddwako bannakigwanyiza abasuubira okulinnya ennyonyi okubuzaabuza okumulemesayo okunoonya eddembe ly'omuki ly'omwana we yensonga lwaki polisi eyina okumukuuma olwaleero si mukwate twatugambye nti wetubirabira bino kukabangali kwali bakuuma mukuume naye olwokuba nti sayidi emu erwanyisa nnyo amawulire ag'obulimba kubanga kati betutematemamu ku byajja byogerwa nti yabba ebyapa kyazuuka ngaebyapa bawe yabimwetwalira ne gye bagenda okwewola ssente babitalo ebameka bamanyiiyonti alina endagamuntu ttaano ekyo nakyo newa minisita nekyejjerezebwa nga si kiki nti amawulire ag'obulimba gakulembera nnyo mu musango guno nga bwomanyi nti obulimba budduka sipiidi wabaawo abuwolereza naye ng'ate amazima gajja gatambula mpolera odi omuntu alina amagezi amala n'agakola ki n'agalaba guno guyinza okuba naye okubatuulamu tekinikale nze nsaba mukama ne katonda gwe tusinza buli omu mu ddiini ye n'ebiteega bye waffe bitukwatireko tuzuule obwenkanya mu musango guno ewatali kunyigirizibwa muntu n'atya nomu kubanga zaniro bw'otunuulira obadde uganda oyo omukyala si yasobola okuvaayo nti abaana be babakutte abantu bangi bazze bavangayomawulire mangi waliwakana kamyaka 14 kusomero babakwata golowooza lwaki ono omukyala yateekeddwako ennyo embeera bwetyo kitegeeza wali wakirimu nga ye bwato bwayagala kikole ki kale engeri ensonga gye ziri mu high court kati gye babasindise ekisookakatusabe katonda ajja kusaasira abanaku nabo bawulizibwe mu mateeko gw'omusango teguwulirwa kooti nto kitegeeza enkulu gye baagusindise tegulina okuwulirwa ajeti yangambye nti abantu bangi naalongo bagamba nti nnoonya bya bugagga nazaale wawame kintu abaana bana omu naafa ne nnoba okumala emyaka gye nnobye nga simuwabira nkweyadde ku erosi naye olowooza sandikozeseza abaana bange okubaako kyenzija ku kintu nga bwolaba omuntu yenna alina amagezi asobola okukozesa abaana be ono mukamawulana buli mwaka bamuwa miliyoni 10 mutegedde bulungi w'abaana babiri baba naye basatu kitegeeza n'ono asobola okuyitamu eyo procedure mwami kintu yandibadde yakamuwa esente empitirivu kwa yakamala emyaka 10 n'emeka 13 naŋŋamba ekirala naalongo olinayo omusajja omugaga gw'omanyi ng'asula mu nnyumba ya mukyala eyo nange ansa nakati sinagikola ki nange neewuunya sinagifuna nyumba z'omukyala kalina ez'omusajja si kalina okitegeera awo wabeerawo okwebuuza kubasiba kalina tesongwa amulugalo naŋŋamba ekigambo ekisembe naŋŋamba naalongo abakazi bangi ababbibwa abasajja baabwe naye olw'okuba nga babalinamu abaana nga tasobola kuvaayo n'agamba nsi nti omusajja oyo yanziba naŋŋamba naye abakazi bangi basingwa mazas abalina abaana nga babbibwa abasajja era abayita mu mbeera eyo balinjulira yaddwayo tebasobola kukola ki kwogera ne mugamba kale ajja ti tukireke nga bwe kikola ki nga bwe kiri naye nze njukiza abannayuganda ti omukyala baamuwasa emirundi 6 oyo nno omukyala yakusinga mukisa kubaga olwaleero amuvuma n'akuwasa ogumu ati akoze ki akyabuze naye ate abasajja mbategeeza nti ebintu byonna byawa omukazi ng'omukwana nga bw'omwebakako abatakubba gwate epimira w'olina kukola ki w'olina kukoma nze bwe nsanyusa zanero olwaleero n'ampa emmotoka mba simubbye aba alwana kunsanyusa so tekitegeeza mbu olw'okuba zanero mpadde emmotoka sijja kukyawa ekyomukisa omulungi ekyonjagala abasajja mukitegeere teri yayinza kusanyuka nga gwenjiwa nti olwaleero ojja kusanga omukazi nga yeevugira vitiizi n'omugambe nti njagala ovuge prado olw'okuba alina byakusanyusizaako tekuliko galanti nti bw'omugwira prado ajja kukyawa wawula gwe oba olaze amaalo nti kyakulaze tokirabangako era omuliko nnyo kati nkutegeeza omwami andaba tudde nti ebintu byonna byowa omukazi nga weebase naye oba tomubanja ate aba takubbye gwe tambwira ku peesi okuba tolina akugoba ogabe ebitakulume kuvaayo biwowoolera ntya ti omukazi yakola ki yanziba bangi mwemalamu mbuze kamusanyuse oyo omukazi simulabangako olowooza lwaki abaakusooka omulaba baamulekawo gwe byolabye byotendereza waliwo yabirabanga gasiya n'asuulaawo n'atambula n'akola ki kitegeeza gwe maalo ge gakubonyaabonya kino kyo njagadde abaami tukitereeze tugende mu maaso waliwo kati nno oyogedde mukazi waliwo omusango abalaba SB4 basobola okuba abagulaba ku TikTok oko obukiripu buyitako waliwo omuwala bamuyita Eva kati mugenzi yaziikibwa n'oziikibwa naye emboozi evaayo kati famire ye ewakanya enfaayi olw'ebintu ebizze bitambula
efaje ya famu tenyonyokera atejukiro muddugavu te yefira obo omuntu te yefira waliwe chigambibwa nti yafira yafira Zanzibar mukabenje mumotoka yonna yonna mbwa abalimu yeye kaye yafa accident ya gwa Zanzibar mbu ya gwa Zanzibar echo cho kisoboka abantu bafunye obubenje ne bagamba taxi egudde mufudde mu omu muonyemo oba muonyemo omu ngabalabo nabafudde kisobola okutegeera ne tugamba nti akabenje kasobola gwa omuntu omu nafa mu bya Eva ebyewunyisa era ensonga eno ngenda tandiko ginoonyereza ako nange ebyewunyisa Eva yafire Zanzibar passport ye esembayo kulaganga yagenda Juba. Ekibuzo abagende Zanzibar basoka kuyita Juba. Chemanyika kitonotono kubanga Zanzibar yengenda okuliza amazali wa gasanyo abaskype nzije bantu alamu. Ogenda Zanzibar. Ngenda Zanzibar. Naye kyenkakasa nti Zanzibar eyo obeli side za Tanzania. Kojja Zanzibar eyo wangamba eri side she. Ni Tanzania. Eri Tanzania. Kitundu ku Tanzania. Kati bwe nawo labakalanga lawelye kitundu ku Masaka. Kati bwe ntunulira Zanzibar we Tanzania. Ne Juba byanja wulo kuba Juba walamu. Okusinga wano we tukola ki? We tugamba. Yadde ngo omuntu osobola kumugana kuita wakola ki? Niko sobola kubanga ogenda Zanzibar. Ayo nosoka Juba. Awali we akaba. Otegede kyentegeeza. Nze kati mpanda oza yange kuba sibimanyi. Naye nze sinza kuba kati nga bwengenda mu gwokubiri nga mukama mpadde obulamu nga banaabo bonna banaatusaako obuzibu haye ne nsooka kulinnya nnyonyi ne ntwala ejjuba olugendo lw'ejjuba luwanvu nnyo ku lw'Ezanzibar oba otegedde kyengezako okunyonyola nti walamukko tosobola kusooka eri okugjako nga bw'oba ogamba naye ate w'ogamba nti osooka walinnya eya juba eya South Sudan ngesooka kutwala juba ekonekitinga Ezanzibar mpozi nga yalinnya eya Sudan baba yalinnya nnyonyi ye Sudan mu mateeka gonna agenyonyi esooka kuyimirira waabwe naye ate sikakasa ngaesooka ejjuba ye yalayisi okusinga egenda wane Zanzibar okusinga eya Tanzania ndabanga zonna eya Uganda ekukasukeyo wane kakati ate anekirala kiikino passport weba oyise Sudan Sudan eyo tayina nnyo buyinza bukona mu passport ya. Owumulirawo obuwummulizi. Mbanyi nagye nkola ki? Bwe ntuuka wali bakuyisa wali aba transit ne mutuwulira w'olindira Zanzibar ekole ki? E passport y'okugikoonamu oba ofulumye ejjuba oba otuuse ejjuba n'osooka ofuluma mu nnyonyi n'ogendako mu jjuba ng'ensi oba ontegedde bulungi era oba balina okulaga bwe wayingidde ne bwe wafulumye. Kati ate awo stampu ze twagala endala okulaba ze Zanzibar kuba ne Zanzibar bw'olandingayo balina okwona mu stampu yo mu paasipooti ng'otuuse ne bw'oba okola ki kati mbuuza tubuuze abalina paasipooti mulimu ekiraga nti ye bwe yava ejjuba yayingira ejjuba eraga nti yagiyingira n'agifuluma kubanga paasipooti yonna ogikoonamu olina okuba nga bw'otuuse Uganda oyingiddeko e Uganda so si kubanga obadde olinda nnyonyi ekwongera Dubai awo Uganda tekkooneramu Uganda tesobola kukoonera muntu ali mu transit. Oba otegedde kyentegeeza. Kati ekyo ekoonera avudde mu nnyonyi kuyingira ki? Ekyokubiri ekibuuzo. Bino bya Lovers Republic bya famire lwaki? Omuwala ono Eva bw'ava Dubai. Mbu yasookera wakato. Famire gw'egamba nti yamu. Bawange nnaali ku ssimu ngikutte mpuli. Naye. Saalongo tukyakolako. Ndi mu kulikoodinga taata. Mugambe bebi muyite. Kati nga Eva ava e Dubai mbu yatuukira w'abakato kati awo ne twebuuza sinabitegeera byoŋŋamba naatiwulira Eva ono agamba okuba nti yattibwa mu ngeri etategeerekeka olw'ebyobugagga bye alabika alina ssente ze yali awanga kato muzimbira ennyumba oba omukolero oba baali baagalana bw'ava eri e Dubai atuukira wakato omwagalwawe kyokka nga kato ate kiraga oba yakakola omukolo n'omukyalo omulala nga kato ono yakazimba kalina mu myezi egitawera wadde omukaaka kato akola mulimu kigwe boogerako mbu kato musawo oba akola mulago oba mu akawunti oba muki naye nga kalina yakagizimba myezi mukaaka kati nga ate ekyewunyisa mbu ate kato yatwala Eva Zanzibar ku honeymoon ate eya mukyala kato kiringa ono obeera nti
nti olina omukazi kyokka ku mukazi kyovola abaana abagamba ku mikolo abantu abatera okujjawo otunula bwoti bumeramu abaalya mukazi wo oba abaalya bbaawo nti kati Eva awerekera kato ku hanemunu ya mukyala we nga ye mukwano gwa kato Eva yali akimanyi nti kato mufumbo era oli wakugamba tugenda ku hanemunu kisoboka ayinza okuba yali aliira muli munda nga gamba tofu sifuddeeyo kati abafamire balina obukakafu nti omwana waabwe sente yaziwanga kato zonna z'abadde akola bwekiri omwana oyo ye abadde akola ki ekituufu omwana yafudde mbu baamuzimbira ekiyumba kinene nnyo nga naye ganyegenya ate ono ye neyezimbira kalina mpya awo nna tewaliiwo tunoonya enkwatagana ya Eva ne kato wabula ate era ekyewuunyisa era ku kato nti Eva lwafiire Zanzibar enkeera omulambo egutuuka e Uganda gamba kati twetaaga okkubirako ku ba skypenis batubuulire omuntu bw'afiire Zanzibar bwangu ki atwala bbanga ki okumukomyawo wano mbu ne gujja nga teguliiko postmortem ogenda kubira skypini kansoke anti nze njagala nnyo okwogera ku kintu nga tukifunyeeko bulungi idea kandaba oba omukulu kwali banoonyeeko kubanga njagala tubitegeere bulungi omuntu afiiridde bweru kubanga mpulira bagamba abamanyi ebyennyonyi nti omuntu obwafa okumuleeta wano kimbuno kizibu mu mbuna akasente kubanga nze nnyonyi manyi z'abalamu kati zino ez'omuntu afudde sirina gwe nali nsasulidde nga afudde sibikola ki sibimanyi kati kyenjagala otegeera omuntu bw'afiire Zanzibar bo babanguya mukama wange njebaleko taata ndi ku interview wano nsaba otuyambeko ku bintu by'ennyonyi ebyo gwe obitegeera obulungi ono banaye njogera n'omugaga wa skypenis Don Chris kaakati wammambo nno omuntu bw'afiire Zanzibar eno gy'ogenda okuntwala mu gwokubiri okumutuusa e Uganda kyetaagisa ki kuba waliwo amawulire ono gaabaddambuuza bagamba mbu omuwala yafiira Zanzibar n'afanga leero ne bamuleeta enkya si ky'ogambye kati wamma bwekityo bwe kiba ekyokufa leero ne bamuleeta enkya kiyinza obutasoboka naye mu Africa nga bwe tujjudde enguzi waliwo protocol eyitibwamu ng'omuntu afiiridde mu nsi yo mu nsi etali ye kati bwetunulya Zanzibar Dar es Salaam komukomufa asobola okuva ovya Zanzibar paka Ntebe eddakiika ziba ntini naye si bwe kirina okuba waliwo protocols eziyitibwamu wabula kisinziira omuntu oyo aliyo atya mu nsi eyo otyo ekyo nakyo kikulu nnyo mukazi yali akolayo yali agenze kulambula mbu yali agenze kulambula kati waba mulambuzi ku migration ye Tanzania oba osobola oyite Masaka oba noyite Nairobi wona wona waliwo migrations ebakubuuza ki kyogenda okukola nanaku meka zogenda omumalayo wadde ngaeri visa free to Uganda East African Community bakubuuza ebibuuzo ogenda wanti ngenda Zanzibar for how many days for 10 days no from 5 days ningo badde mulambuzi waliwo protocol eyitibwamu ngaeri omulambuzi kyokola nti bw'oba weetutte kyangu bw'oba ogenze ne tours and travel baateekawo n'ebitongole ebiddukanya tours and travel ezo nti tugeze ngenda geza nti skypenis ekutute Zanzibar nina okuwandiikira gavumenti ya Tanzania nti omuntu gwatutaafudde yes nga mpita mu mateeka ga Uganda wabula olw'okuba nti Africa yonna yadobonkana asobola okufa leero era n'atuuka leero asobola okufa enkya n'atuuka okwosa enkya byonna byonna bisoboka olwaleero kati bw'aba atuuse nga tebagoberedde mitendera kati tugende mpola bw'aba atuuse Doni talina kujjirako kantu konna kalaga nti yafiiridde Zanzibar of course omuntu bw'afa bamutwala mu ddwaliro nebamukolako kye tuyita postmortem ndoza n'ebbaluwa zirina okubeerawo omuntu ono yafudde yabadde muna Uganda yafudde ki basse mutte abadde n'obulwadde obumusumbuwa yafudde kikutuko byonna byonna biyita mu investigations kyevala gambye tekitebewa kubanga yafudde leero ne bamuleeta enkya kati gwewamwe ebyo byajjirako ne postpondebo tebajjirako oyimbu yabagamba tetugireeteddeeko kubanga ensi yonna yalabye nti yafudde kabenje nenewunya wano abantu bwe bafa kabenje omulambo ne poliisi ejja neegulwanira wadde omuntu afiiridde ku kkubo lyeyo ne balina okukola ripooti mwene nfa
ono report teri iwo nayembo yafaka bye nayembo passport amde mujisaba kwa bali bakakasa kabenje mwa abajisabye mwe mwagaddo kakasa bo bali bakira abantu kabenje kati mukamba wange nebe kaba kabenje kubanga nze ntambudde mu nsi 16 naneza Africa mwezili nti nebe kaba kabenje ngo fudde kabenje mu nsi eyo etali nsi iyo yense ino confirming nsi iyo nti akabenje kanzise yes nsobola okufojinga akabenje nalongo nga nkusse busi nsobola kutira mu nyumba nenkusa mu motoka ne manenji tomeza nenga mufudde kabenje chechikosa postmortem nsobola kukutomerera mu motoka yo yennyini nga ngenderedde nenga zejagaddofe chechikosa postmortem ebisinga obungi bya kwerinda naye mufiye nanga afiide mu nsi etali yiye balina okukola postmortem ne bakakasa ensi yo nti nalongo kitone yafiiridde mu nsi bweti naye tukakasizza nti yafudde kabenje era ne bakwata empapula zigirawo ku mulambo gwo omulambo balina gukwasa gavumenti ya wano batabakwasa na gavumenti bakwasa airport airport nekwasa omulambo banyini mufu kati owamma bwe yatuuka entebe yani yamuntu yamunonayo mbwa atono ye yagenda nakima ate era gwe mugamba kankubulire soko jeko omugagga nze tujja ku ebintu bino mukama wange wanji nyaba tweyanziza nnyo taata abantu bagambe yakagamba omugagga wa spy penis abantu mbagala nnyo era naffe tugenda Zanzibar nakuza zo mwezi nga biri mu nnyo mwezi guno tugenda kuchakala kale taata oyo ye mwami Doni Chris kakati ebintu byamwe binsobedde kubanga Doni agambye ebintu byamwe sibituufu kakati awe tuli nyabo nantale mbyesonyiye kubanga ekintu kyonna bulo kibulamu obulambulukufu wabaawo ekikweke bwe maki lwaki nkubidde ono nti alina kampuni ezitambuza abantu ate nga naye atambula kati nze mmanyi nnyo ebyokutambula obutambuzi naye simanyi nti ate omuntu bw'afa sibikola ki sibitegeera kyannyonnyodde kye kituufu nti ate omuntu bw'atuuka entebe balina kumuwa famire ye kye simanyi oba kati oyo yali famire ye otegedde kye ntegeeza kizibu nnyo naye mu famire wano mu Lovers Republic wano omuntu alina kwesiga ddi omuntu nze sirina muntu gwe nneesiga nneesiga nze n'omutima gwange n'omwana nga omuntu atanaba kwogera naye ne bana aboogera bwayogera ekigambo sisooka kuyimuka wentudde sisooka nnewaamu obudde nkakase lwaki akyogedde omuntu senga aba afudde nga temutegeera bulungi ebitega byo birina kye bisobola okukola kuba kati olutalo kaweefuwe aliwo wano kwogeza muzimu anti kati waliwo ebika ebikambwe ng'ebitega bisobola okwogerera ku mwana tayogera nga ssanyu nebivaayo nebigamba nti ensonga bweti ne bweti eri bweti ne bweti okuba kakasa amazima nti katwogerereko ono atayogera mutegeere nti ffe tukola ki ffe twogera kati simanyi kika kyabwe kikkiririza mu ki kubanza enzikiriza mu buwangwa n'ennono ndi mukazi mulundi wo munayuganda yazaalibwa maama omuganda tatabanga musajja muki mulundi kakati bwe baba nga balina kye baagala mu nsonga ezo saidi eyo bankubire kessimu bakubire naawe essimu baba nga balina gwe baagala tumuwe ekitega atunnyonnyole mu lulimi oluganda nga tukimukwanka tetunaddako olwo awe tuli nengeza ensonga sizitegedde sibitegedde n'okutunnyonnyola ebisingako kati baba famire bongeremu amaanyi baba balinamu akasente kuba munaye emisango egimu Uganda wano gyafuuse mizibu babalangidde obunaku mwaba talina sente munafuna mutyo obwenkanyakituufu abantu abasinga abantu tebalimba abantu bangi bafutyankiddwa kati nyina omwana gye nabadde jjo ku poliisi ekabalagala omusajja yaleeta muganda we mu nnyumba mu ddaala y'amata ne bakwata omwana nga bwogamba nti omwana muto naye ajja n'abayambako ne mumuwaayo essente najja n'omuntu n'akwata omwana oyo kwolwo omugaga yalwawo okudda okusibawo gundi eyo ate ng'aleseewo omulenzi n'akwata omwana oyo naye omusajja oyo abaana ne bamutwala ku poliisi nga yakakwatibwa poliisi ne bagamba nti twamusiba twamulimandi ng'ali luzira naye nga ku poliisi tebaabayita ne mukoti tebaakola ki abantu bangi abatafunye bwenkanya wano e uganda ngaate bingi ebintu bibakoleddwako ebyensonyi kati omuntu bagamba nti olimu abuto jafuna bwenkanya tokiwakanya nnyo sawa n'omuntu akuwa ebisatu n'oba ku kintu asobola okuwa abantu abadde bandiddukanyiza ekintu ne bakugamba ali mu kooti tebamusalira naye nga naawe tomulabanko nga ne mu kooti tewajja kuba nakirabye kabalagala ekyo kyenkunyumiza so ebintu bingi wano mu uganda ebisobose nga ffe situbimanyi buki
bumanya. Tetubimanye bumanya. Ngatumaliriza. Yasala yo musumba wajiulideko. Sina jiulira. Njikubire. Yabadde kimusumba kya. Bujingo. Yakoze ekyo. Mazemu na amanyi akakubuuza yasabidde gwanga. Omwami oyo nali mwagala nnyo. Nnyo nno. Twafuna obutakkaanya bwa nsonga bbiri. Bwa mukyala mukulu kubeera mu mbeera gye yayisibwamu. Neetansanyusa. Nga nze omukazi omukulu gye ndi. Kati ensonga endala ey'okubiri kuvuma Bobi Wine kyannuma. Kati ne mmuleka musumba era nze sikyagala muteesaako oba bulungi oba buki. Oba bubi kubanga nze omwami wange ayagala nnyo Kyagulanyi. Ate omusajja oyo agula emmere gye tukola ki? Gye mulya. Gye tulya. Etegeeza oli muwambe kalulu kotewesalirawo. Nse ekyo nze njagala nnyo okulaba omwami wange ekinze nabagira naiga n'okuwagira omupiira lwakuba ye. Ozigga obikolera mwami wo saalo. Nga ndaba buli bakuba maani yo emirembe gitubula ewaka n'atulamu butebe mukaaga ne mugaa tofaayo bebe. Ate nze mukuwagira maani yo kati ndi kafulu. Tunakuwale bameka? Babiri. Babiri kati. Ndowooza ennaku etta amakaago. Ne ngamba musumba kamuleke. Kuba maani yo ennaku. Saagala muteesaako si mu bubi naye nze olw'ensonga zange ez'ebbiri nti mukyala Teddy ebigambo bingi ebyamwogerwako nga bimutyoboola nga maama. Tetuganye ffenna situli perfect gye tuli naye waliwo ekintu ky'osobola okwerekeza nti zanera onkwesonyiye ne sijja kwogerako. Tuva mu bizibu bwe tudda mu birala. Musumba nze nsaba Mukama amulungame. Naye yasabye essaala ey'okusogonyola abantu. Waliyo edduwa ya Kamulali. Eno yesala yakamulali ndowooza. Ayinza okuba alina abamutawaanya. Nga omuntu nga kimuyitiriddeko. Sisobola kugamba nti talumwa. Okitegeera? Yadde nti namunyiga nenda ku byamusasi byavaayo ne bamwogerako ebigambo ebitannyumira navaayo ne njogera endowooza yange. Ndowooza bye byamuleese n'okukaaba. Okitegeera? Naye nze ng'omuntu saagala muteesaako. Ayo lwa tweyongererayo ki wano? Ku Lovers Republic. Wabula olalo njagala ndekereyo abantu akalowoozo. Twawulira ku ki abalenzi n'abasajja? Mu mupiira mu ki? Mu bulamu bw'ensi. Abalenzi n'abasajja. N'abasajja. Omulenzi bino kirizibwa okubikola. Okugatta n'omukazi akasente mumpangisa omuzigo. Okugula ekikopo n'agula essowaani. Okusonda akapoloti mu kabeeremu mwenna kubanga omulenzi yenna aba akyayiya buki? Bulamu. Gwe okkirizibwa okukola ebitasobola abasajja. Kibagambe omusajja tasatakola ekyo gwe okkirizibwa okukikola ki? Kugatta sowaani sente mugule sowaani n'ebikopo okusasula renti. Musobola omugabana. Ng'oli mulenzi. Ng'oli mulenzi. Kubanga oyiya kubeerawo ng'omuki? Ng'omulenzi. Naye gwe bayita omusajja ayagala ekitiibwa bino ebintu mbadde nsaba obyewale. Tozimba mu poloti ya mukazi. Tokkiriza omukazi okugula entebe n'otula mu nnyumba yo. Tokkiriza omukazi okugula ekitanda n'okyebakako mu nnyumba yo. Omukyala aliwo kutegeka waka ne wanyirira gwe we wateekateeka n'omuleeta. Ntegerekese bulungi? Era gwe bayita omusajja alagira n'agamba nti ekyo ekintu ewange sikikola ki? Sikyagalawo. Gwe bayita omusajja waddembe okutuukira mu maka ge obudde bwonna bw'akoze ki? Ne batamubuuza ovaawa. Okitegedde? Naye mmwe abakyali abalenzi. Okyalina okunnyonnyola by'ogenda okukola ne by'ozzaako n'okunnyonnyola nnyo omukazi lwa nsonga olina omwegulako kubanga ebiyamba omukyala oyo okuyimirira ng'omukyala tobirina. Wabula gwe bayita omusajja asanyusa kusanyusa mukyala we kumutegeezaako ekimu ku bitaano by'agenda okukola ki? Ti bebi ngendako e Masaka awo naye bw'olaba nduddeyo tewali buzibu. Kyava ayita ne Masaka n'agenda n'embalala naye yakutegeezezzaako ewamu kwawo kubanga akwagala aba akusanyusa buki? Busanyusa. Tekimukakatako kubeera mutabani wo nti alina okunnyonnyola kakati essimu evuze abo nno bambaawo kakati nno yogola bannoonya njagala twawule abalenzi n'abaki? Era njagala ogambe n'abakyala abali wiringi okufumbirwa ate nabo balekeraawo okujja babeere bamaama baffe. Anti kati nandi ojja n'obeerawo sanero kisinziira oli mulenzi oli musajja kuba omulenzi bamuwabula njagala tukitereeze bino ebirevu byennina ndi musajja omulenzi ebikolwa anti ebikolwa by'omusajja bye bimwawula ku mulenzi n'afuuka omuki nti omwami bamusaba busabi otegedde omwami bamutegeezaako buli mukazi ky'agenda okukola
kuba omusajja inanyini machi maka nayo omulenzi wadembo kuba simu ngandi masaka ndi enalongoli wanti nagenze ka masaka sagambye kozi hatuli masaka tuyinza obutadandi ne bagalo zide auto kusinzira goba ito muchi kusinzira byo nyonyode nalongo abalenzi banji mu Uganda okitegeje abakazi bano baagala bakufule abaje era omulenzi nasomye ka status gali omukyala agamba Nawe wakufumbirwa kyesama nyanti atono gwe nafumbirwa atafuga n'okusinga kitangi omulenzi ko omulenzi naye waliwo omukazi akufuga n'okusinga nnyoko andi kati bibiri byanjawulo fa basajja mwene kino kyemwerabira fete batuwamu kufugamu kasitomu wamu fete lwanira nya kazindalo mu nyumba okubanga fete wulikika lwansonga kyakolebwanga eva tubeera banafu Kituva tulwane nnyo tuwulikike mu mayumba gammwe. Naye omusajja yenna buli bakuwambanga kakazindalo ng'omukazi yamanyi eby'abaana ebisooka n'ebisembayo. Gw'oba mulenzi awo ate. Ekitegeeza abasajja ffenna tukisigaze ng'ombo salongo tobawaamu. Tobawaamu. Tobakwasaamu. Wabula mukyala wo w'obuvunaanyizibwa nga mukyala wo ewaki? Emmere weeri. Naye mmwe abakyagattagatta maama gulayo mukerengera gulayo eminwe. Gw'oli mulenzi buli kintu nakikkirizibwa okutuukako. Kubanga tuwesobola bulungi kikola ki? Focus 360 Lovers Republic wado nako olwaleero akalowooza abaami mukalowooza naalongo tali wiringi kuwaamu muntu yenna kuba naye tebamuwaamu we balina amasanyalazi ogeze n'ogamba omusajja munene ng'akendabira ddala nga naalongo takkiriza kuwaamu akutuseekino bakitegeere nti abasajja mu Uganda okutegeera teeka teeka kati mwe abeesibye mu kubeera abalenzi lenzi mugenda kukola nnyo ebikolwa eby'okwesiriwaza naye obudde bubakola ki bubayitako weout